Tuli ku Uganda Lifestyle, mujja bale kujja mukwasaganya kansule mu bulungi nnyo. Muli mutya awula mbugamba ki? Tuli ne Rose Constructions ku 0788 87795. Ekola ku byakuzimba, kuba plan z'amayumba, kuteekateeka maka, wonobera. Kola ku Rose Constructions tugamba nti where quality matters, teeka mu sente, teeka sente w'olaba. Bajja kukolera omulimu omulungi gw'oyagalira ddala. Njagala mbaga ku updates za COVID-19. Okusinziira ku bibalongo ebiyimiridde so far currently bagamba nti twazuddeyo abalwadde abalala 15 kino ekitonye kituuka ku muwendo gw'abantu 16. Bagamba nti bano bonna abalwadde 10 babadde ba truck drivers era nga bonna babadde bannayuganda ate abataano bano bazuuliddwa ku booda ya Elegu. Yes, ate abataano abamu ku bantu ababeera mu kitundu. Kati wano ewali ensonga enkulu ennyo era ne batugamba anti all community cases are under quarantine at the time of test. We are under quarantine at the time of test. Samples of the truck drivers tested today. Nabakugama mwendo gwawe. Nagama nabakeweddwa mu kitundu. Era bonna tebasangiddwa. Ekibala kinasizo okuneralikiriza mu kutugamba nti wano 5 cases among the community samples. Yes. Naye atugamba nti they were all under quarantine. Ekyo kiba kirungi nnyo. Bwe bagamba nti tuzudde abantu 15 ne bagamba nti bonna bannayuganda 10 ku bo bavuzi ba emotoka then abataano these are tests from the community awaba weralikivunyo bagamba nti bali tested from the community era onaddeddo nnyo ebirozo okusoma onetegerezeewo abaso okugamba nti abataano abo bazuuliddwa mu kyalo gindi oba mu kyalo gundi ekyo kiba too dangerous nnyo okubanga tuzudde abalwadde mu kyalo okuzuula ng'olina abalwadde ne wabeerewo omu mu kyalo omwosula wakiri bafuna abalwadde 10 ku booda oba okitegeera kati so kirungi bakiklarifize batugamba nti abalwadde bano babadde olwadde bali mu karantiini kitegeeza baali balondebwamu dda mu community oba nfuna yes mwongere okubanga mwegendereza mwekuume obulwadde bukyaliyo abantu bongera okulwala ensite naba obulwadde tebunnaba kussa ngalo abantu bakyalwala ebiri siriyasi okitegeera balwalira ddala nga bw'okiwulira n'olwekyoyongera okubanga weekuuma mu afrika mukantegeddeko tugenda kweza abalwadde 10,000 nga south africa yokka ino abalwadde 18,000 oba okitegeera so ekintu awo ekiyimiridde yongera okwekuuma abaniba baffe bali bubi kenya zigenda kuyingira 10,000 tanzania bayingira 10,000 abate tanzania bafa nnyo n'okusinga kenya oba okitegeera South Sudan ibongedde okulwala ate n'okujjanjaba tebalina bujjanjabi bumala e South Sudan kati Museveni yagezaako bayamba okubajjanjabira abalwadde baabwe okitegeera era juzi byali ata bwe yali agaana emotoka okuyingira wano ba drivers abalwadde yabagamba abe Sudan bombaleke bajje kubanga tebali bulungi.